Emi kolo ni mbaga kupeze TV One. Chuli chitebi akadeka neranga umkolo gwa Sumaya ne Hassan ucha agenda mumaso. Wanawendi wenyini walo senga wensonga jagala verenga tuuli la umano mwalo yosumma amtese tesa tia senga salamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwa kuluna alhamdulillah kwebaza Allah kutuziza. Uliyo cha kubera ngasuma ya yalonze go kubera senga wowe. Kuri abulungi nyo kuwensonga yo mwana wango kuko kubera nga yekenenyeza na kakasanti nzene no kubasenga awe owensonga. Wenga senga bichi byokoze eri Sumaya. Nze nga senga nkoze omulimo gwange gonna gwene nokola. Nsaba Allah tukwatireko nogo omulimo gwenkoze kakasanti tugenda kuba abawanguze mu kintu kino. Tweyanze gesenga manya. Amanya nze mpitwa senga Hajati Salama Serumaga Zimukota na Nyanzi. Tara Koreans is other Koreans again. Tuzalira omulungi Suma yafuse ensonga olunaku olwaebana ebano bakuza omwana bamusomeseza n'amaliriza paka kufuna mulimo paka kufuna mwami lyekula lino lyomubalabako naye nga bonabona bamama ngenda kusooka ne Hajati wanansemberedde mu white and purple mami Suma Hajati Kabanda yennyini nyini mwabere nga ate asibirira omwana entanda. Hajati, assalamu alaikum. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatu. Kuteekateeka mikono kale nnyabo nammwe mwebale. Olunaku nneebaza Mungu aluntuusizaako kubanga bulijjo ndulinze. Ne nneebaza baganda bange era ne bato bange bonna abambeereddewo ne bakwano bange abambeereddewo okufuula omukolo guno omulungi. Naye ne nneebaza n'omwana nga okuba nti yeekuumye n'atuuka ku lino kuba abasinga obo gye badduka buddusi laalaba ennaku zino abadde e Bulaaya n'akomawo ng'asoma nanga nti nafunye omwami era ngenda kufumbirwa. Ate nga mmanyi nti muwala mulungi yayisa bulungi era nga nsuubira nti ajja kuba mulungi nnyo mu bufumbo Mungu nga ye mubeezi wa insha Allah. Obubaka obwebaza nneebaza buli muntu yenna
nene baza nebukedde TV ekutukoledde omukolo guno okujja wano nene baza buli muntu yenna alina kyakoze ku mukolo guno na buli muntu yenna asanyukiddeko omwana wange okubeerawo n'emikwano gya Sumaya gyemubeereddeko nnyo n'omuko yennyini mwebaza okuva e Sweden najja n'atwala omwana wange musibira okwagala omwami we n'omutima gwe gwonna Sumaya love your husband with all your heart be a good wife as taught byonna bye tukusomeseza mukwano biteeke mu nkola tumanye okuziddwa abakyala abalungi era ojja kuba mukyala mulungi nnyo musibira okubeera n'essanyu mu bufumbo bwe mbagaliza okwagalana hatta yawo malikiyama okuwa wanga kuwede Sumaya yasoka najako mchidala chewandise flash oba okumia nsamu katono nnyo nenga siya Gomez yali alimenti okubeera nga asokera muyayitawo mu kisazi sazi okusobola ate okakasa abantu nti wali munju alindiridde omwagalwa we Hassan omulundi ogwasookera ddala Sumaya nga yingidde omukidala yayambala kala eya blue sako ne gold yali nalabise bulungi kubanga kala za Gomez yasooka zakwataganira ddala ne suuti ya Hassan ngayingiddewo bannyina abalungi ba Hassan bamuleetera ekimuli era ng'olwo bamaze omukwasa ekimuli yagenda n'atuukira Hassan ne bafuna ebifaanani eby'ekijjukizo
akade kamko wa fe afuse nsongo na kulairo iranga itogerera bamazo kubera tenga ava muzala makaga Haji Kabanda Sanyondo Hassan all away from Sweden. Oh yes, Sweden. Njagala sazi no mubuzeko atatubulire kiri kitya awulira atyo kubera nga abaswidi bonna yabalekayo najja wane Uganda okubera nga afuna omwana omuganda n'ebirala byonna. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakusuubiza n'otu. Amen. Jira mbudde? Sala zafu. Alina kunyirira kyambalo. Oh, dino lyonna essanyu lya mukyala lirinyiriza. Okirabye? Mukyala alina eddiini, mukyala yasoma tena. Mwebale kusiima namu. Ssanyu lyokka, sirina bigambo. Ah, banga ddene. Banga ddene, ndoza liringa myaka nga mwenda. Guba mukwano. Mwemba mweyagadde, osobola okuuma. Ngamba muzibu nnyo. Communication. Wabera o communication. Muli kimu kiri okay. Alisabana okwogezanya abazungu temutera kumanya byakwogera nnyo njagala bubaka obugenda Sumaya. Kiki ky'omugambe kiva ku mutima gwe gwengo omwami wo? Sumaya mukwano gwange nnyo. Sumaya muganda wange. Sumaya mukyala wange. Sumaya ye kyekimu. Mu bulamu bwange kati tusaawa eno y'ensonga lwaki ndi wano mwagala nnyo era ndi redi okubeera naye.